bobera mu Nuupu nga wewe ekitiibwa ne bobera mu Nuupu nga otugamba nti president wa Uganda then bakusomera wano naye tuwagendere bwerere 103 tonyeza usa Radio 4 ensonso za 10 tonyeza msam Radio 7 iraka lyabejukuru bomukama kawalika Adam Kongo mkulu kisa cha mukama assistant RDC wa district ya Gombo Mlonde kwetulina ye Alhaj Latif Sabagala Sengeno ya yingide Mwami Fred Bamwine ne wali njagala kumwebaza wadde natuuka wano eggwanga lyali fa abaana batabakula asitukula mbyobufuzi twakwegomba nnyo naye gye bisebembeekeredde ng'ogenza otu disappointinze actually no zaffe twagenda okusoma 2011 we naviira mu ssomero nga kasitoola Latif Sebaggala obadde owulira Katonda from 2011 to 2017 he was a hot man. Then from 2000 I am a assistant RDC. From 2017 to date now asebemberedde lwaki amafuta gakendedde kati bwabati ya nechalinga baana bato kujja mu position ze mafuta gakoze eki kati katudde ku mulamwa mu basajja obali tunatoka ne ngamba nti singa Mwami Mathias Mpuuga ne Mwami Latif Sebaggala basigala mu DP a disciplined party era tuenza kutuna mu DP bakulembeze baliyo no bageregeranya n'abakulembeze bali mu Nuupu so abasajja balinga Basebaggala live this survival life. I want to be MP, I want to be a minister, I want in a whatever in a shadow cabinet if I become MP. For information, Mr. Sebaggala, even Nemuze Ijali akyakusalira omusango era nkwagala nnyo nze wali mu Nuupu nga ndi Kampala Secondary Mozali nkulonda banga waliwo abakulembeze betufiiriddwa just lwakola kirwa bawubisibwa assistant district residence commissioner wetu issue gye tuliko onamanyi kyekitegeeza teeka kyenda mu mwenda kyekitegeeza mujire mu ikirimu appointment assistant residence appointment muri mirimu kanji musomere there shall be each district a residence district commissioner that is article 203 then in office RDC yes, district 99 article egamba the mandate of the president is provided for under article 99 of the constitution where executive authority in Uganda is vested in the president. Yes, so authorities on na wa president now kamusomera appointment yang egamba tuve mu kubanya tikakati na kimanyasa kitegeera egamba I am pleased to inform you that His Excellency the President of the Republic of Uganda Mr. Chachamukama, dear sir, I am pleased to inform you that His Excellency the President of the Republic of Uganda, in accordance with the powers vested in him under Article 99 and 03 of the Constitution of the Republic of Uganda, has appointed you as a district residence district commissioner assistant. There shall be a guideline after, but you be supervised by your senior RDC. The duties will be shared. Kakati, in the senior tell you Honorable Sebaggala, tewali yo application yotwala kusaba kifo kya RDC. Era mukuru wa mwina abadde agamba nti eriiso ly'omukulu mukulu Bobi Wine ayina abakandooza nkaaga mu omu naye yalonda mu cabinet eyiye najjamu abo bakandooza nga 18 n'abo bwa minister obutaliiko musaala zanaffe kituliko but they are sitting in different committees and they are joyful. Kati nze kyendowooza ekikulu ati bannayuganda bagamba ensaasaanya y'essente naye kisa kya Mukama baba mu district y'e Gomba n'asomesa abavubuka nze mbali ssente abavubuka ba Gomba kwa immunity egenda kendeera itegeeza police ne prison esente zetusaasaanya zijja kukola ki zijja kendeera n'abakubiriza okwenyigira mu police development model obugagga ne buyingira mu maka kubanga nze agenza okunoona nga siri mwavu
era subira nti president yaronzo omuntu omwavu Chacha mukama aina makage aina malimiro ge abavubuka bamulabyeko and I have worked for them. This is my first appointment. So chensubira mukuru wa mwine waliwo confusion. I can actually nsobora jikiriza to bring us RDC, deputy RDC and assistant RDC. And if it was a direct, you have appointed as a senior mobilizer in the district, that could be better. Nena argument yandi kozechi tiyandi bado era mukuru wa mwine mwe secretary baffe, you can go back and discuss over this matter because we are going to lose important people according to the law. Yes, president in authority naked and waba mwine wa IGP as long as is not even ngatale mwe authority. So nze njagala nnyo abantu bangi nyino omukulembeze w'eggwanga onakulumuro yangamba nti lwaki olima nnyo kasooli ne mugamba nali mwetika Mwami Latif Sebaggala nze nali mwetisi wansawo ez'ebijanjaalo ne kasooli era President Museveni yagenda okunnonda gye yannonda mbere mobilizer ali voluntary atabadde na musaala wandoza nfuna mitwalo 64 ngamaze okujjako omusolo gwa government mitwalo 64 which is nina abaana 38 b'empeera voluntarily iniyiga Chacha Mukama Chaite Foundation. I have only 6 children only 4 in school, but abaana 38 nyambako baki bayambe. So ebikolwa byange ono mukulu aganti erisos ono mukulu Sebaggala agambye nti kubango wagire nare mu kituufu nze ndi muwagizi we nare which is not bad. Era nze bobera mu nupu nga wewe ekitiibwa ne bobera mu nupu ngo tugamba nti president wa Uganda Robert Kyagulanyi nga wagenda ku ssomero inama n'amateeka kyovula babya confusions mwana mpuuga ne bwanika a full doctor veterinary doctor no mugamba nti president w'eggwanga and is a member of parliament. The president w'eggwanga beside the political parties ye Mwami Kyagulanyi then bakusomerwa no naye tuwagendere bwerere naye nze njagala kusaba nsaba bannakawempe bakulonde. You are one of the disciplined politicians. Okay. A very respective man. Omuli kyogenda okukola mbadde omulimo gwange kwe kumobilizing a community Jova Jenva sisobola kuwandika ku kiwandiko kyonna kyattaka ne wadde eviction nga mukama wange wa senior naye mukama wange ate bw'anaba mu kitundu ewange nga mwenva mu Madu Town Council nga yimiridde ogabira ettaka lya Sebaggala lw'enkungu I can advise because ntona naye ku board mga nti madamu kituufu Tajigana kuleta okulwanagana. Nsobola mu advise ngenda akosa buyinza. Nenzo gwange nja kubanga okoze eki? Ngokoze kyokubiri. Siri waggulu wa RDC gwe nasanzeewo. Tuli ba mobilizer ba district abayambako bano. Kubanga bambi RDC nzo kubanga waliwo issue eri egundi. Egombola gundi eri mu kino. Nagamba no my assistant please go there. Appointment wagifunye. Appointment yange endagira RDC okundaga ekyokola. Okay, weba. Ya appointment wagifunye. Nagifunye. Wamba mwi. Katono nyonga ngeni wa Haji Latif. Otugenti bacheke nenya. Otugenti bacheke nenya balabe ebisanyizo n'ebirala. Walube mwakakasiza nga Mwami Chacha Mukama nga Job Matuwa Richard kuba naye nalabi yafunye yiye. Omuntu yenna nabwe mwawadde ne mutawadde. Omuntu yenna yamaze kufuna appointment letter ye kitegeze nti ebisanyizo yabituukiriza. Lwaki lusobola binyonnyola ggwanga ne libitegeera? List ejja kufuluma yonna bwenaaba ng'efulumye tujja kupublishing naye omuntu yenna omuntu yenna yafunye appointment letter ye wadde mbikuwulya nti banonze nga bajja ku bitundu byaffe bo ne beeyayo si byammwe bamuwa ebbaluwa emwanjula wa RDC ajja kubeera RDC yanaategeeza ab'ekitundu nti mu kitundu mu ofiisi yaffe twafunye ne staff bino biri mateeka nnyo n'amaanyi tena asanze nti abakulembeze bajumbize mu nsonga ezo kyasinze kunsanyusa era njaga kusinziza ku rediyo eno nkubiriza abatuuliza mwenna nti bannange mulime emmere amaka ganaaba n'emmere nga si yabuseere gegajja kuba amaka agayagaza. Nze wadde nasoma byanfuna sinyumirwa kugala byanfuna ebiri mu ggulu nze njogera bino ebiriwo olwaleero sebo nnyo abampuliriza olina omusiri gw'emmere ey'okulya
katonda bwakuyamba n'ofiseko n'otunda. Bw'oba ng'oli munnabyabufuzi ng'omukulisa engendo oba oluwa byamaguzi, ezo sente z'ofuna mu byobufuzi oba ez'ofuna mu busuubuzi bw'ozijja ne zisanga ng'olina omusiri gw'emmere ziyinza kukola ebirala. Ekyo bakubiriza mulime emmere. Ekyokubiri kituufu ofisi ya president mu kiseera eky'emabega mu nkola y'omugendo twali tulina movement secretariat kati yabeeranga ofisi ya RDC yabeerangamu abantu babiri actually aluusi omu baba babiri kusinziira ku bunene bwa district babayita ba mobilizers naye bwe twakyusa 2.5 netugenda mu nkola y'ebina ebifuzi bingi ofisi ya mobilizers neevaawo. So nze ng'abadde RDC okumala kabanga ng'osangira ddala RDC tosobola kumalayo districts nga buzenkana. So tubadde tusaba buli kiseera kuzzaako ekifo ky'obumobilizer. Naye this time bakuleetinze ekifo ekibayita assistant RDC in charge ebintu bibiri, patriotism and mobilization. So buli district ya Uganda bakuleetinzeyo ebifo by'abantu babiri okubeera mu ofisi za RDC. Naye olukalala lugenda kufuluma nga bamaze kwekebejja obuyigirize bw'abantu abalondeddwa ebisanyizo byabwe si buyigiriza saki yes ebisanyizo by'abantu abalondeddwa no bayinza kuleeta erinnya lya Ssengendo ne ligendayo naye n'osanga nti Ssengendo muliwo abantu ku kyalo beetaaga buyigirize ki ebisanyizo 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 oyinza kusanga omusajja bamwine ebisanyizo alina obuyigiriza buyina naye ebisanyizo taweza kubanga ebisanyizo ki byemutunuulidde bingi ebimu ku ebyo oteekwa kisooka tulisa oteekwa nga oli Munnayuganda kyo kimu. Ekyokubiri oteekwa ng'oyagala ensi yo patriotism. Ekyokusatu oteekwa ng'olina capacity ekapitalinga eriiso ly'omukulu kubanga yakulonda. Ne bano president yabalonda bagwa mu article 203 no ofisi ya RDC eri mu mateeka era bano ba assistant RDC nabo bali mu mateeka wa assistant RDC wa is it written in the constitution that every RDC will have an assistant RDC because semateeka yogera ku RDC ne deputy RDC nedda ofisi ya semateeka yogera ku ofisi ya RDC actually specifying deputy RDC by then kino ekifo kyaliwo n'ekiseera ekyo yali omu waliwo RDC deputy RDC assistant RDC ne ba mobilizers muteekateeka eno RDC bamuwadde the assistant ne deputy ne bamuwa assistant no ekifo kya RDC ali omu n'abeerako ne deputy kati deputy bamuwadde ba assistants no mire yatugambye mire babalanda we have created new staff in the office of the RDC. Even RDC is a staff. Kwanga jukira ne deputy RDC ari mu office ya RDC. Atumusomere teka bali. So that is Article 203. Creating ekifo cha RDC. Now, musinzira ku ki okulonda because nange nali etazo kuba maybe assistant RDC. Nante ngambi oteekwa okulwanira eriiso ly'omukulu byonna mbirina muna Uganda kitegeeza eriiso ly'omukulu terina kulaba kasita buli nakulaba ojja kwesanga either RDC oba minisita oba okay bagenda okukola RDC ne deputy bate babisobola babisobola but the scope abadde nene the scope mulimu munene abali nnyo babali njagala tutandika naawe mwamba mwine ngomaze otunyonyola ekyo eggwanga nga liri mu mbeera
we are actually struggling ne public debt. Yes, also. Public debt we are struggling in ayo. And the latest, rather recent figures is bank in Uganda, ne Auditor General's report. Ngabatulaga about more than 90 trillion shillings. Ye public debt ya Uganda. Jituwanagana yomkasera kano. At the same time, you are increasing the cost of public administration. Yeah, it is true. Amanyize Adam, chibuzo chirungi ku muntu omukyama. Bamwine woyogera naye. Awagira enkola y'omuganda eri asooka. I remember that time, President Museveni yagamba nti n'obumpa abakaramoja 10 nga basobola obwa minisita nze benja kulonda nga yakava mu nsiko yali namanya nti fe abali ena batabadde mu nsiko endowooza yaffe yanjawulo fe tujja kugamba nti okulonda bakaramoja 10 mu kifo kyekimu mu gavumenti amawanga malala wegali tikiri democratic era ekyo kiyinza kuba kiri kya busosoze. So democracy is a very costly issue. Ono yali mu parliament ojjukirako omusajja yali emese yali asaba ki district bwemutaatuwa district fe tuli emese embisi nagikula nagimeketa njuzo betwabadde mpistox negundi nekonyi ejuba. The first thing on the table abachori tuli banji mu cabinet mu government, that was the issue. Recently the cabinet we are forma abasiramu tuina before bimeka wachuliyako so ebyo nebinjogerako bireta the cost of administration to be big. Who allows it? The system we have. But we are allowing it. Democracy. Yes, but we are allowing it to happen. Yes. Mumbera mwamba mwini. President wa Uganda, Mukamau, Mwai Museveni. Ngatuka ntino kuba fulugo. Trips ezibadde weruzikendere. Ideally muna Uganda abasubira nti buli kimu kyonna mugenda kuba mulwana kukikendeeza. Kati bumwongera okuleetawo abantu abalala bagenda okwongera okukama envelope y'eggwanga. Are we really being honest with ourselves? Njagala kutuma Mwami Adam because I don't have figures offered now. Omanye how much money sentimekes zononeka mu local government. How much money do we lose? Sentimeka zononeka mu local government. Nandi agade kutuma how much money do we lose mu bakozi ba government abali ku district abata attendinga ku mirimu ngabasawo ngabasomesa the technical staff abebulankanya ku mirimu. Nandi agade kutuma kati kino kitwogerako kati nekyo yogere kya public debt ozule how much amuna Uganda eggwanga lyali yenkana kyenkanawa aliyagala kyenkana ki. Yes, you see twina edini bbiri eyabawagizi ba Muhammadi n'abagoberezi be n'abagoberezi ba Kristo. Edini ezo zatondebwa kati ng'abakristaayo yatondekwa mu myaka 2023 okugamba abantu nti okwonoona kibi. Katonda nasala n'omwana we n'amuleeta n'afiirira abantu baleme kwonoona. But up to now 2000 years aboonoona bw'ogenda wano ku polisi ya wano ojja kusanga ba Fred Mwebali ba Moses bali mu komera niye mwana wa Katonda yabafiirira. Up to now bututadde ku momentum muzinzi ogw'okukunga abantu ne bamanya nti eggwanga lyabwe, ogw'okukunga abantu ne bamanya nti omusolo basande gwo omusolo, ery'okukunga abantu baga nti
omulyake tute kumuvumirira okulya obulyake kibi and to do that oyetaaga abutuyita basosodoti and those ones bebamu abaze okubeera abasosodoti okukyusa ensi yaffe emanyi gitwagala kugenda kisa kyani mulidde bulungi nenjagala mutegeeze nga bwakoze byonna okufuna akafaako ke bamuwadde kubanga akoze byonna kwegamba ebiriyo n'ebitaliiyo basobole okumulaba njagala mukakasa agamaanyi gatwala era gajja okugwa nagwo agamaanyi gatwala ge gagenda omusuula otegeera sikukolima nti kisajja mukama mujukize byatuse ku Anderson Brora amaanyi gatwala mujukize ku byatuse ku Anderson Brora yefuula nti abadde alwanyisa abali b'enguzi kugambye mu mbeera zonna agenda afune eza Brora amaanyi gagamba mbuye agenda kulwanyisa kakati ffe n'okutulwanyisa ogamba nti agenda kulwanyisa NUP oba opposition yenyini yejja okubeera nga yerwanyisizza kubanga ebyokukola abimanyi bw'abeera nga mukama we abadde mu bukulembeze okumala emyaka oluusi mpulizanga mwogera saagala kubayingirira kiba mpisa zaga nti omuntu n'ayogera muli babiri nolwekyo mu mbeera zonna bw'obeera nga olwaleero kisa kya mukama ayogeza amaanyi agafaana bwe gato ku kafo akali aka assistant RDC zibaji ke bamuwadde bw'agenda kulwanyisa opposition alume njagala mutegeeze bw'ebeera nga emulemye okulwanyisa president Yoweri Kaguta Museveni ye kisa kya mukama agenda gitandikirawa nga yakoze byonna bye yakoze okutuuka okugamba nti kabamulondeyo bwaki bamuwa akafaako ke bakola ki so nolwekyo nandisuubidde bw'abeera nga agamba nti agenda kukola mulimu gwa kulwanyisa opposition mu mbeera efaana bwe era kikimusisuddwa omanyi ekyomukisa omulungi nze noono tukuze ffenna nga nsambira eri nga nsambira eno mu byamuweereddwa kwekuliza bannayuganda okwagala eggwanga lyabwe kati kambuuze mu nsonga emu ku ezo yensonga ekugaana bannayuganda butagenda mu bisiyaga ogenda kutandika okuwulira demand ya new districts ogenda kutandika okuwulira demand ey'ebibuga ezo zonna demand nga tugenda mu kalulu zitegeeza creatingawo other expenditures ku nsawo y'omuwomposolo akati ddala mu ggwanga eriteekateeka okugamba nti bajeti ya 2024-2025 tugenda kubeera mu trillions nga 5.9 approximately otegeera naye nga ezo ku trillions ezo almost half yazo tugenda kuwa mantampamati tuzigyewa kyokka tukyali mu creatingirawo ebifo ebyabannaffe aboogedde ennyo abalwanidde NRM ennyo bamukulu kisa kya mukama basobole okubeera nga nabo bafuna ekifo saagala gamba nti simwagaliza naye tutandika okwekuba mutulabe bannange badeni eno eyo abantu ab'enjawulo betugenda kubanga bwe tunaamalira bino n'okugenda mu kalulu akagenda okuddako ojja kwesanga nga baladisa olusanvu tugateeko palamenti ya 8 tugaseeko ebitongole n'ebintu ebirala ogenda okulaba nga sente zigenda okufulumizibwa sente empitirivu obungi kino tekiriiko kyagamba nti bibiina apaana kino tumale okulaba ddala okusinziira ku mbeera gye tulina tusobola gamba nti tugendeko ku drawing board bannange tumanyi nti essente zitwekubya mpi abasuubuzi tubakamudde tubakamula abansuubuzi abali baleeta konteina 10 kati beegatte basanga bakaanira kakafuuti tebadde empayo fuuti 3 mu konteina emu ali asobola okuleeta konteina bw'olaba statistics zaffe zitulaga nti bangi nnyo bavudde mu by'obusuubuzi mu myaka gino 5 okuva 2022 oba 22 okuva 2020 okutuuka olwaleero bw'ogenda mu Revenue Authority bw'ogenda mu National Bureau of Statistics bakubuulire kapuli meka ezigudde mpitirivu obungi ati bwe tubeera wano olwaleero nga tugenda tuni mu kwongera ba RDC simanyi ba RDC 3 ne baba bagenda kufuna a minimum of 1 million buli omu ekitasoboka kati tukulye bajja funa ensingakaawo baba nofuna ensingakaawo kyokka bagenda kubeerawo n'emivuyo eyo gye bagenda kubanga bano bennyini emirimu gye bagenda okugamba nti babalondedde kubanga RDC
ye ashikira president mu kitundu otegera era mu mirimu gyabwe bada DC mulimu emirimu egyo gy'okukunga abantu egyokola programu za government zikola ki kati ne haji emirimu ogiwudde bulungi mwaba mwine ng'agikuwa gye bagenda okukola nkuwulire mwaba mwine maybe tudde mu katono tugende bagenda kukola emirimu emeka katono nnyo emirimu giri esatu naye ogusooka alhaji ansanyusiza ogenda kureactinga jagala mirimu gyokka ngenda kuwa omuzindaalo kubanga olunaku lwejjo wali omubaka wa palamenti munaawulidde nga yeebaza President Museveni actually yabadde ne wanupu kyabadde kirungi President Museveni n'ayimiriza omusolo guno abadde ku kigo NBS Eagle nti ayimiriza omusolo guno kati musoni ngulinda guno gwa ifrisi guno gwayimiriza no kandi alhaji naye yayogedde nti emisolo gino because abantu baffe tubabuza no damu kiri ojja kudda bano bagenda kuba responsible ku mirimu esatu ogusooka okulaba nti bakulembera mu kulwanyisa obulyake corruption in the district ekyokubiri okulaba nti bakulembera campaign y'okukubiriza bannayuganda kwagala ensi yaabwe patriotism ekyokusatu okulaba nti bakulembera campaign y'okulaba nti amaka gabeera n'ennyingiza mwami Latif muzindalo gumu bino byonna birungi patriotism maka kubana nyingiza n'okulwanyisa buli bwenguzi kakati nze ebintu by'NRM abantu b'NRM gamba ebintu byabwe bindi kwewunyisa kubanga bw'ogamba nti assistant RDC agenda kulwanyisa obulyake obulyake waggulu babufukirira bugimuke otegera okugimuka bwekibeera nga akulira kubanga mu bitongole bino byonna gwe twanigambye akulira okulwanyisa obulyake ayigigi otegera bw'abeera nga akoze omukolo ekkololo naga president tugenda kukola bwe tuti okulwanyisa obulyake tugenda mu lifestyle audit tugeza abantu baffe kasita baziteeka wano ngati bwekibeera nga already akulira okulwanyisa obuli bw'enguzi ebiwawaatiro bitemeddwa waggulu ogende wansi bulwanyisa obuli bw'enguzi wegumu ku mulimu gwo mba nkusekeredde bwekibeera nga waggulu tewali support nga ayagala okuvayo okulwanyisa obuli bw'enguzi bamukoona ku nsolobotto otegeera akati ekyo oyinza okugamba nti balondeddwa kulwanyisa buli lwanguzi bw'ogamba mbu okwagala ensi yaabwe bannange njagala kutegeeza eggwanga tewali kusomesa kwagala nsiyo wogenda kufuna mukolemu abali mu buyinza mukole ebisobozesa bannayuganda okwagala ensi yaabwe munnayuganda okwagala ensi ye tikiddaga musomo omunnayuganda alwadde ali gomba wansi bw'agenze mu ddwaliro akoleddwako bulungi n'awona awo yagadde ensi ye munnayuganda amakubo gayitamu olwaleero ab'e Masaka batambudde batya otegeera abali ku Masaka road munnayuganda asobola okulya kyayagala munnayuganda asobola okusomesa omwana waayagala ebyo ebiba bikoleddwa gavumenti byebireetera bannayuganda oba obireetera ensi eyo okwagalibwa otegeera so sigamba nti tukusomesa okwagala ensi ogende ejja mu ddwaliro baga eddaga teririiyo omwana n'abeera nga tasomye nebeera nga nebyolimye tebina katale naye bweba nakusomesa enkya neggulu okwagala ensi ng'ebikolebwa abakulembeze tebiraga kifaananyi kyakwagala nsi yo bajja kuba bamala budde ogamba nti household income ti buli omuntu abe n'ennyingiza omuntu ayagala okuba n'ennyingiza katugeze omuntu weeruweeru omugamba ayingize tugambe nti bekikyusa balima nnanansi naye gavumenti kasodde ng'ebaawo abantu bekikyusa balima ennanansi ebayambye etya ng'omuntu ojja kulima ennanansi bazireete Kampala wano batunde omulengo siringi 15 naye olowooza bwebatundde omulengo 15 ekikyusa bazigiddeyo kuseremeka oyo agenda kufuna amaanyi agalima ennanansi nga n'akuuma kakamula ennanansi kaali mu kuteekebwayo so ebyokwagala ensi yaffe nogamba nti katugezeeko gamba nti bafune ennyingiza tebasobola bafuna nnyingiza nga nebye bakola byennyini tubamalamu amaanyi ng'ebintu bisigala awo tebitundiddwa biba bitundiddwa omulimu abeera mu kufiirwa buli ssaawa beeyi akatale eba waggulu eba wansi nnyo amakubo amafu
bino bye baleese byakwongera ku ssente zifulumizibwa okulaba nti zikola ki bannayuganda bongera omugugu munene ogw'okusasulira abo pulezidenti balonda. Abale nnyo mwami mwine. Parliament yabadde wiiki ewedde yonna eri ku nsonga ya rationalization ne kumajinga ebitongole bya gavumenti ebimu. Government nga argument government yaleeta yagala budgetary discipline yagala kusembeza buweereza y'abantu talaba nti eringa contradiction eri government yemwe gatwagala kendeeza expenditure tugatte ebitongole bya government ebimu bidde mu ministries n'ebirala at the same time government yemu enoonya wa weesobola okusaasaanyiza ensimbi ojjukira wano mu 2022 government yemu yaleta yatandika ku process yo creating 15 new cities 2020 that is I think on 1st July 2020. Isn't that a contradiction really? Yeah, but the contradiction nenga sina wakuda mwishicho alhaja yogede bulungi naye nayirabira nti kimu ku ebizibu by'eggwanga lino bebano Balatif tutambula steps 7 ne batutema enteega steps 5 ntudde ku 2 kubanga twayogeredde wano sinawulirayo kintu nekimwami Latif kyagamba nti gavumenti ya Uganda kino yakikola bulungi ate muwemule byogera yekenyini kubanga tikikujjaako okubeera opposition to give credit for it is due. Nengo objective. Yes. Tikikujjaako. Oba ebirungi abiraba naye wayogeredde weda kininze. Engeri gye muliwo mu byogera. Weda kininze. Nze weda kininze. Anti government wano ekoze bulungi naye wano tekoze bulungi. Naye olaba nti ekyo kimulemye. Kati ekirete bozi kubanga ffenna tukati tukayanira kwawuliriza. Really? Kati katugambe government eno tekoze bulungi. Naye bakuletedde omuntu bagamba Deputy RCC in charge of Kawenti gy'oyagala kubeera nga meya ayina abantu abasuka akakadde k'abantu. Twagala okusomesa abantu okwongera kunyingiza ey'amaka kituuke ku buli omu. Kati ono tabadde tamala kati mwongere n'omulala. Ni Latif naye bw'ajjanga meya naye ayongereze ku huyo. Nekyo nakyo tokisiima. Ekyokubiri nti si kyo kyokka kiteeberezebwa nti oba oliawo ne sente zigenda Kawempe nga zivudde ku kitebe ekikulu eky'e Kampala bwe zituuka wansi eyo tezikozesebwa bulungi oba oliawo kati kwongere n'omuntu omulala anakuyamba ku kalondo kubeera kalondoozi. There should be value for money. Kubanga nawe kyekikuleeta okulanda bannakawempe babeera bulungi. Kati oli bw'abanga aze kuyamba okulanda nti abantu baffe babeera bulungi ekyo nakyo kikunyiiza. Kubanga tawo otandika kutweraliikiriza omuntu ono atayagala abantu babayigirize okwagala ensi yaabwe. Omuntu ono atayagala abantu kubayigiriza engeri gye bava mu bwavu ne bongera ku nyingiza y'amaka. Omuntu oli mutadde owakana akaveera. Omuntu ono atayagala tulwanyisa obulyake yayagala ki? Kubanga oyinza kutweraliikiriza nti oba oliawo bino ebitwagala kulwanyisa oba oliawo naawe biinamu omukono kansubire nti toliimu enguzi n'ebirala. Kubanga buganda twongere kulwanyisa bulyake bwayogedde bw'atyo nagata gavumenti eno obwedde byebadde bakava mu kisiibo abakulu bano. Nabi Muhammad ekyamuleeta mu nsi muno kwali kuyamba abanansi bonna babeera abasiraamu abatuufu abatakola ebyambyone. Nkulayirira singa tuva mu studio wano tugenda ku Ntinda police wano ba Muhammad ojja kubasangamu nga bakava no mu kisiibo. So emyaka simanyi Muhammad yakamala emyaka meka nga azze 224 bale baluka abakristaayo 2024 kati Muhammad sinaba kumanya emyaka gye. But if all those years abantu bakyalemedde mu kwonoona kabeere basiraamu kabeere bakristaayo ng'osuubira otya nti NRM yajuuzi ya 86 wano
abantu bonna bateredde balokole tebakyali balyake buli omu ategeera byanyingiza agambe nti okwagala ensi yo tebakuyigiriza nedda ate haji nawe saagala otuwonoonere. I have an example. Actually kindoza tukikoze bulungi. Ensi zonna zolaba nobwolaba Amerika eno gitwagala basinga bungi gibenyumirizaamu. Omwana yenna bw'amala essomero bamutwala kibayita mu national service. Kusooka kumuyigiriza kwagala ensi ye. Abakozi ba gavumenti bonna b'ensi zino ez'olabye zino zaakula, all of them are former soldiers. Kabere ba minister, kabere ba ambassadors bajja wano. Kusooka kubayamba ne bategeere ensi yaabwe efaanana etya. Here, the East Asian Tigers is twagala. Singapore, Malaysia, China, all those countries. Atebe kyabwe kyabuwaze. You must love your country. Bakusange ng'oyogerera ensi yaabwe bubi, ng'oli munansi oyo bajja kukwata bakuteeke mukomera. Okay, then damwe change. And you force people to do that. Good. Now, kiri kya rationalization kyogedde. Contradiction eyo. Kyogedde. Kituufu naye si kituufu. When you are doing rationalization, n'okkendeeza okusasaanya, you don't put a full stop. You do it as you pick the most of the most. Okola rationalization n'olaba nti ebyo byetaagisa bisigala. I can tell you any agency which is keen fighting corruption eyo tugyetaaga. Any office kubanga banansi banabanga tebategedde bulungi ensi yaabwe ojja kwisanga ebisiyaga nga byesensedde wano. Okay. So we must help them. Nsi buli kimasamasa nti zaabu. Kubanga wadde tuba na Uganda ffenna waliwo abaweesa ebisiyaga kubiyingiza wano. And this is our national value. Tukagenda fenge gwange ekyo tukirimu. Kati bwabaayo bana babiweese nga wadde bannayuganda tubaanike. Kati tugambe bakisa kya Mukama mwina obuvunaanyizibwa okuyamba bannayuganda okutegeera ennono zaffe nga bannayuganda era omunnayuganda ayimiriddewa era supportinga ki era kikyasaanidde omusanga ng'awabye kyalimu nga kifu kubanga NRM yeki okukozesa eryanyi yakivujjawo muyigirize. Okay. Omugambe nti kino katufukangambe nobukikateganga kino ekya ensolo za musolo kati ya ifris. Heza kubanya kisinungi naye kwekarasa siri ekubo kiteeke ku meeza abakozi ba gavumenti bakirete ku meeza n'abakulembeze b'obusuubuzi bakirete ku meeza bakimalirize nga teba nga tubongedde kwekosa. Nawali omuntu tumbadde njogera naye wano lwaleero abasuubuzi bagaddewo amaduuka gaabwe wiiki namba. I can assure you singa oyogera nabo kati sekinoomu kibayiseemu kika. And I can tell you what the president yagambye nti kasooka consulting abantu be ensolo z'omusolo tejja kukyuka. Ensolo z'omusolo ensolo z'omusolo tejja kukyuka kubanga wano tubagamba nti wali omusolo gwe bayongeddeko. No, bagamba nti addamu ono wholesale ana omusolo gwabajjako naye no mu kitongole kya gavumenti mu kitavu tugutuuka. Kati gavumenti wegamba ono omusuubuzi bwaba kituufu agusolooza batagusolooza kale katugambe nti tagusolooza naye katuteeke akuuma wano akalaba addamu ebintu byaguziza bamwine n'omusolo kweguli oba tuguliiko. But the truth is wakati wange naawe nti babadde bagusolooza naye ngendo tebaguwaayo. Omusuubuzi agulayo aguwaddeyo kubanga bagumuteerako 18% naye declaration okwanjula ayitalaga nti abadde ateekako 18%. Kale kyawanda bantu naye katuteekeo akantu kano akasobola kutulabira kubanga buli kyotunda kyonna tukirabe eri. Wazitaddeko tuwazitaddeko kunkome tukubalire n'ebitabo byo wasolooza sente zino ezaffe ziwajje ku basuubuzi amini kubakugulako ze zino naawe ezo ze zino. And that's the issue. Si musolo nte mupya naye ababadde tebaagala kugwanjula
bateekwa kulwana bwezizingirire basigale nga bagudde naye nga baggaana okugwayo. Lastly, kyona kikiri abakola ssemateeka baatuleetera enkola eya dialogue etaaliwo mu Uganda era nze nsikanya nayo nnyo naye mukama wange President Museveni gy'ayagala buli nsonga yonna bwewaawo tutuule tuteese nekyamwami Latifu kyayogera singa gamba nga bwayogera nta nze siraba ne bongereko nti ba-RCC bongereko banawala kiza osooha erese kiteeke mu buwandiike palamenti weeri executive weeri kiteesebweko bulaba nti tukyetaagisa kwongerako yandaba mutuufu Adamu mbadde naawe mu talk shows zino mu Uganda gendo ogambe nti eno constituency tutwagala kugijjaku kati oba district mpulira amaloboozi gavaayo bantu bajja kuyomba nesaawa eno singa tiyalibani ya president applications eziri ku meeza ezisaba district kati nirakaina girabadde basaba district bagiyita Kiziba yesterday. That's the report I picked there. And fe ebyono kubanga fe baga ntulukumbe ne Tanzania tubatufaako ne services. So this is our country. Ate kyembi fe bitwayitamu nga Uganda ensendera tizabiyitamu okusanga nti by 1986 buli Kampala buli kasozi kaliko abaali barwana kuvainale mbuyaja mbuyinza twakarwana ne groups 28 so bwanga ogenda kuzicontaininga kula nti abantu tebava mu mbeera ogenda mu ntalo oteeka okubawuliriza oluusokize n'ebyo ebitandibadde birungi mu ssaawa eno naye kubanga kibaagala essaawa eno sooka kibawe mutandike musome muyigirizigane until you generate what is called a consensus. Honorable Latif oba oliawo opposition kyekigiremeseza kubeera wano nabwemuyita Fred tajja kunyiiga. Njagala kwebaza mwenna ate njagala kwebaza bakadde bange bakulu bange owekitiibwa Honorable Latif Ssebaggala ne mukama wange Commission of RDCs in the Central Region. Mwebale nnyo okujja ne mubeera wano. Mwebale okutukyaza aba Radio 4 ne tujja wano ne tubeerako nammwe. Kyamazima katuge tuweereze kandereze mu katono omuganda ngenza okubanyiiza. Bwe ngamba nti nze kulwanyisa Latifu. Size kulwanyisa Latifu kubanga wagira opposition. Nze kulwanyisa abo abanayagala okugamba abantu nti kino kifu. Kyekituufu. Abale nnyo. Size kulwana Latifu. Tukaweza kwa misa kya mukama Haji. Nsubira nti bannayuganda ebirowoozo bannayuganda bazitegedde ensonga ya expenditure, ensonga ya public expenditure nene nnyo era bwabeera nga tulina gavumenti esobola okulumirwa abantu era kasa bulungi bannayuganda nti gavumenti eyaffe bwenejja ekulemerwa Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda kukendeeza ku public expenditure. Bino byamukulu kisa kya mukama otugamba ebyalo posereza afulumya okusamambiro galayogedde ku State House efulumya billions buli lunaku olabira ddala nga ebyo nebena bitwagala okutereeza nti eggwanga liberenga fenda litunyumira ne bwe tubeeranga tu expenditure petitivu obubbi buyitirivu nnyo obungi okukamala obukamazi noga trillions kumpi 16 zibbibwa kati ebyo nebena byetunyiiza nti ate tulemeddwe okulwanyisa obulyakozi nitongera okuteekawo expenditures nende nga ne ssente zetugenda okukozesa tugenda kuzeewola bwewuzi olabira ddala nga eggwanga lyaffe lyetaaga okununulwa kubanga bano bo bakola bye baagala era tewaliiwo gamba nti waliwo okulumirwa kwonna okwokulumira eggwanga lyaffe n'olwekyo bannayuganda mwebeereremu fuli omu akole kyonna kyasobola okulaba nti agattako ettaffaali ery'okulumira eggwanga lyaffe.